chimbalanga kamati. So. Chimbalanga chikenge dogade togende kudde. So. Mbuku maria abade linji nga boyambula ne mkwano gwange. Sebo ndo wazema abade mwamaze do kuchekola. Nenzija musajja wa bandu zirukira omumbejja. Chana wange chekwa kala kecho. Wategero mulimo kupendi mkwano. Nji wajja kolori machine. Kati nino awensizi. Nende tayo producer. Sajja omulwadde oli omuyada alina nayedde ekintu kyasobola okwekolera ng'omuwayiriza otya bwoli. Ate era kyasobola kwekolera? Bagambe bamukubye nnyo nti nonene bamukubye n'ebitundu by'ekyama talina kyasobola kukola. Nkubuulira saagala bintu byakweyisaamu maaso. Aga maaso g'omuzoolaaga engeri gigali manene ako. Tomuzoola amaaso ng'ogamazoolera mashini. Mashini yaffe. Ofuluma bufulumi ogenda, tondekedde byakulya, olowooza ngenda kulya ki? Ani agenda okundabirira? Kikyendese sikoze. Tompadde byakulya, abalongo bange baagala kulya. Baagala kunywa ku laibena, tomulese. Baagala kulya ku mugati omusiige obulungi ogunya akawoowo. Njagala kulya ku yeast, naye olyawo ofuluma bufulumi ogenda. Ani agenda okundabirira ng'otambula butambuzi? Ngenda kukola. Era eri gye ngenda okukolera, gye ngenda okugya ssente zigenda okukola ki? Okuliisa. Tugambe bulijjo okola mayinja. Ti sikola mayinja. Tumala ozikola ne tugabanyaamu eza bizinesi, ne tugabanyaamu n'ezokulya. Kitegedde bulungi. Ne buba buzibu bwani obwo? Kati ebyo bibuuza nze. Ebyo abalongo tebaagala biwulira. Tebaagala. Nze yakuleese wano. Maama, bwe bandeese bampadde gwe. Olina okundabirira. Kale, gumiikiriza kangende, tubalebalemu n'omwami waffe. Ndeete ez'okulya n'eza bizinensi zisigaleyo. Kuba nze sitambula na ssente, tanzikiriza tambula na ssente. Anti kati bw'aba takukkiriza tambula na ssente, temwabalansi nze. Kwata ku zizo. Bulijjo osevinga, manyi okuba enjawulo. Kwata kuzizo bulijjo ze osefinga, nze ompa mundiise abalongo bange. Mbulya njagala na kulya ku apple, mama. Njagala kulya ku apple ennyogoga. Kebera ku ssente bulijjo ze osefinga nze ompa. Mukwano, wano tetusevinga. Ssente zonna nziwa mwami waffe. Omwami owa muno yasevinga ssente. Ne bw'oba ofiisi za 10 ne bw'oba 2 olina okuripootinga. Yatusevingira ssente. Yakusevingira n'ezizo. Ezizo ez'ekikazi. Kati nze sirina ssente. Tolina ssente bulijjo okola ki? Kankusabire naawe ogende okoleko. Nze sirina kukola. Gwe olina okukola ondabirira.
Kati ogenda kundeka ngende oba okyali mukunyumiza. Njagala sente. Sirina sente. Ne omuntu akugamba towulira. Kugambye sirina sente. Ati toyina sente ne wabuzibu bwani. Ze sibuzibu bwange, sibuzibu abalongo bange. Tebagala kuddamu kuwulira kigambo ekyo. Nkwe mba nzijukira bulungi, sinze yalesa abalongo nawe sinze yakulese. Sinze yabalese. Kati yabalese gw'oba olaajanira enjala yo, n'oba oyagala kibumba ajja kukuttira ente, sinze. Kwata ku zizo zompa naawe, nze njala ennuma. Njala ennuma oli mu kudda. Oyagala balongo bange baveeno. Ndowooza okkakkanye kati mpa ensawo yange ngende nkole. Bulijjo okola ki? Okola mayinja ngu naawe okola sente? Naawe bali kikubuuza, mpa ensawo. Nindi akedde agenda kukola, ogenda kukola nga tolinaamu yadde. Bulijjo okola okola ki? Okola mayinja oba okola oziweereza wamu? Kati nze nno kankubulya, nze ne mbeera nga nze nkola. Singa okola ki? Ewe kole ekirina okukolebwa. Sirina kubeerawo ng'ensawo mpuubampuube nga gwe bw'ogiwuuba nga terimu yadde ebibiri. Kankusabire luke naawe otandike okukola. Ogenda kunnyumiza. Gwe guno? Nkugamba ogenda bugenzi. Oyagala nkukolere ki? Nkwetike ku mutwe. Kati ensawo ekugasa ki? Nga bwe weetunuulira. Ensawo ekuyamba ki? Nga temulimu yadde ezisobola okugulira abalongo bange yogurt. Sirina budde bwe wandinese ne ngenda ne nkola kuba nze ngenda okukola z'ogenda okulya. Gwe tosobola na kukola. N'okusimula w'oyimiridde tosobola. N'okoze ebintu tosobola. Oliwo kunkolerera. Kati guma ngende nkukolerere nja kukuleetera ssente. Tuula wansi. Nkugamba ogenda bugenzi. Gwe kino? Ayagala nkwetikke. Yitawo nzompe ebyokulya. Ate wakomawo omwami ngenda mugamba. Ngenda kuloopa, ngenda kuloopayo. Kyokka nkigamba kigenda bugenzi. Kyokka abalongo bange balumye enjala. Ngenda kuloopa, kamulinde akomewo omwami wange, kamulinde akomewo. Watuuse dda. Natuuse dda naye? Sikutegedde. Ate watandika, watandise ddi ebintu by'okumpisaamu amaaso? Ate nkoze ekikulu nno. Kati okusinziira nga bwe ndaba, kitegeeza wampisizaamu nnyonnyo amaaso, ompisizaamu bw'oti. Tokyandaba, amateeka gange tokyagakwata. Mateeka ki? Nakugamba kwambala bimpi. Naye si bimpi, ekimpi kiba kikomeeru. Naye kino kikoma mu maviivi. Biruwe bikoma mavivi. Nakugamba konti oyina kwambala ekoma mavivi. Sakugamba nti oyina kwambala nge ngekomeno wase. Nakugamba ko mavivi. Nakugamba ko mavivi. Nakugamba oyambale ekoma mavivi. Nge bisambi bino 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 nakugamba bitadde wawelu, ekyalo kyo nakyo nakimanyaga boyina bisambi ebinyirira. Mama, bobo oli mu nkola ya kusenda senda bavubuka bataniko kukwana. Nze sigenda kubikiriza yade nakatono naka. Nakamu. Nakugamba olina kubeera ng'oli mukyala mivule, aweesa mivule ekitiibwa. N'otambula, ne nkugamba akabina kange tekalina kutambulira wabweru, funa olugoye nga terukukutte. Saagala lugoye lukukwata kuteeka bintu byange wabweru, bannange nze oyagala kunkola ki naye gwe? Bwakuba kati, kati ebyo kale nga mbitadde ku bbali leero. Mpulira n'obusungu bunkwata buli we mba nga njagala okubivaako. Mansonyiwe, sigenda kuddamu kuwambala. Gamba bansonyiwe mwami wange omulungi. Bansonyiwe omwami wange omulungi, sigenda kuddamu kwambala bimpi. Kaakati, sitooka eno ogiraba? Ne sitooka eri. Wonna nnyongeddeko. Mpulira. Kati ekinkozesezza sitooka eno, ensonga eri egi y'amaanyi ate nga yasimba. Njagala otandika okuseevinga. Nga buli lunaku tuseevinga siringisa 1000 olwo. Lwa balongo.
omchala bwana tu kugena mudwaliro okuzala gatulina wakachi kasente onteket emyezi omwenda gigenda okugwa ko bwejiti okwekulungula nti be pa nga mivula ina muchi aina mu kusente ezigenda okutwala omchala muchi mudwaliro emyezi mwenda ziba sente nga meka omwezi lukumi lukumi buli lunaku omwezi gumu mitwalo esatu emyezi mwenda giba abiri mu nkwagadde eyiye mashini yange gyenawasa n'ensasula ne kalikyuleeta sikyetaaga kugula gwe kalikyuleeta yange esinga okabaze bulungi omanyi bawo nali mathematician kati mbadde njagala kulaba oba naggunda oba natomera nti nagwa ku mukyala atasobola yadde okubala naye kentegedde neeyongera kkwagala bulinaku olukya neeyongera kkwagala ate bye birabo bye ŋŋenda okkuwa kati ng'ekirabo kye nakuleetedde ekya mugandawo mugandawo oyo gwolaba ansanyula yansanyudde nabadde entambula eyo neŋŋamba nenkuyiwamu kakati omulese ali atya omuleseeyo waka kwegamba obadde ojja tolabyewo kavubuka kasalinkiriza bwe kati nze siina byendabye mulese waka ani gweoddamu bwotyo kwegamba onziramu ombadala onziramu nga bwoyagala watandise jja okunziramu nga bwoyagala nyabo nja kukutema oluyi ggwe nja kukukuba ggwe ani gwogamba bwotyo ani gwogamba nga okimbakimba nnyabo nesogeddemu ate toziramu toziramu ekyokunziramu okimanyi bw'oba tosobola kunziramu mu butuufu bwakyo nja kukusaba ttula nziramu nga bwolina okunziramu nziramu muleseeyo ewaka nga ayagala kyakulya naye ate naye aleke kubeera kisokomi omuntu n'olya tiyalidde kyaggulu kati bw'aba yalidde ekyeggulu ekimwagaza okulya ekyenkya kyekyaki tonamugamba amateeka tonamubulira bintu nga bwe bitambula bya famire yaffe namugambyeko amatonotono omugambyeko agamu olina okumubuulira mubuulira amateeka bw'olya ekyeggulo tolya breakfast kati ku bibiri alina okulondako ekimu bw'anaalyanga ekyeggulo breakfast alina gikolaki alina kugyesonyiwa alina kuddamu kulya kyamisana olwo tukekereze sente maama singa sente tuzisaasanya bwe tutyo abaana azisangawo yali zisanzeewo kiki mpozi saakugambye nze ndi muzibu nnyo nze ne bwonziba ne wayita emyaka kkumi kukwata kyaddaaki omubbi eyabba egaali yange nga mivule bw'abeera era namukutte adonolozani lino evubuka lino eryajja wano nga litusaba emirimu nabadde ndyawo sekajigo ogwo ogwo ogwamatama ogwamatama agagejabwe gati galinga obugaati bwataano nakikutte ninkikusabulira empi nsese nkikuba oluyosoka nenkigamba eggaali eyange wali wagijjawa kyabale kyanenkyongera olulala olwa senzi ekitunula eri nga kiringa ekitunudde mukaleega nenkiza kyafa obutuse emisinde nekipalapala nengamba kumazi nensitula kati akagaali ako njagala tufune omwana akooze kajja kusulanga mu buliri bwange ate eggaali ogisuze mu buliri ati nze nebakewo tujja kwebakanga ku ggaali ate mukyala muto mukyala muto kati gojja kusulanga neggaali nsule ne mukyala muto nze nsule neggaali gosule ne mukyala muto oyagala kumpakanya
Tandika yo mulonji wange. Kwa sinikiri sebinye. Olu uzo kula chechu. Ite nkulaji. Tola bache okula. Kwa ni ya kugame ntino mama. Waze makagami vuli kwebi ula. Kutama kwa naku jeri. Nenku leta wa. Nenku gamba ugena kubela anga webi ula vuli unaku. Wafuse sanya eh. Chogamba. Nzo kwe kulako nita agalu kusakufaji oli. Gwe. Kwa gamba kwe wame tumaa kubuli. Kwa ya dea dea dinaka tunu nakamu. Yenga ni yaani kubuli degwe. Kwa wenari kufuna wangamba. Wamazao. Wafuka mfuzi. Tuina mama, tuina tata, tuina senga, tuina judge. Na mazao ni ya mpulilida. Mpuliliza. Okufana leironze nge ndo kubulilida. Kwa teba kugama nga kwa kare ogame mbaba kubulilida. Teba kugama nga kwa tino bogena mwakago msajyo msajyo ya master. Eh? Kati leironze kwa kubulilida. Mpuliliza. O msajyo wafumbiru wanga mwakage. Manyate wali wachokirizi wakukora. Ngomusajja takola chi? Ngomusajja tamanyi. Buli kintu kyonna ky'olowooza ko okukola, olina kusooka kubuulira musajjawo n'omubuuza mukama wange kino nkikole bwenti ne bwenti. Nibwoba ng'ofunyeyo yadde siringisi olukumi lumu bwenti. Manya omusajja gw'olina okugamba dadi nfunyeyo olukumi. Nakukolera pulaani olukumi olwo n'alupulaaningira buki bulungi. Kati gw'okeera obukeezi ku makya n'olowooza mu n'ogenda kubeera mu maka ga mivule. Okole byoyagala gwe nyabo puliriza bobole mu famile ya mivule olina kukola ekyo kye nyini nyini omanyi mugerane muveringa muvebenga musengeze mu bufumbo ngenze mu bufumbo n'ogenda mu bufumbo n'ojja mu bufumbo bw'omusajja yakoledde sente ze nakola sente zange zenze yakoledde ogenze okujja mu makaga muno tewaliwo yadde nakamuke wazenako n'engoye zoyambadde nze nazikugulidde nga tujja kubanga nakusanze wali mu bisaaniko by'obugoye ebitategeerekeka. Kati ngawe nakugulidde ngenkwata sente zange byenjagala okola ebikola ki byenjagala kwe gamba wabadde webiwula kati nenyo wabadde negeti olesensi gule eh? Webiwula otambula abasajja bakulabe kyobadde oli mukola oli mukwebiwulira abasajja balala ndi mukwebiwulira gwe ate ndi webiwulira nze nagambye ko nebiwulire nakugambye webiwule ombuzi zako nongama tinetaga emyebiwulo jo. Kati mpuli sahagala kuku, sahagala kudamu kula manga webi ula biule vita tegerekeka. Wanu mkulu huo mbate na yuku mulimu. Angambi, mbu, nyabo, oluzu kuse, otani se kina gukango oyoya biya kulia. Hali ya kugame muno gena kuyoyeza wa? Si mugambi ya kumbu njo ya, mugambi ya chimu njale. Njale kuluma hali ya kugame muno, amateka kawa na jona kasoma. Wekali ya kapanda o nyabo. Kati nga tuna kaso makanga kusomere, ogategere. Kuvyo okulya. Mama, mama, mama wande kaze kunde bolebo. Mama, mama, mama wande kaze kunde bolebo. Ndeno kawa. Ena kunyinji, amaziga gajulu julu mwesula. Omtima, ogwange gwalwala, sichaina sanyu ya de. Ndiabivumo, nebikabivumo, na ye muja wa mama katinze mujawe. Mama, mama, mama wande kaze kunde bolebo. Mama, mama, mama wande kaze kunde bolebo. Tuntuzibwa, mbonya bonyezebwa, mama nkukuluma, omutima gumbuja. Obufananyi bwenkuba mukwano yelaveyo
chetualimu katina kunjerere amazima njerere jemfuna bulidwe kulo walo chetulia mirundi esatu tulia mirundi echi gwe oli wadembe era bwo olia kumacha chitegezo ja kutambulia chagulu echi emisana pote ah nza balongo banga gwe abalongo bafuka ba bisoko mibyo byogera kuzala bagena kuzala bisoko mi bana bobogena kuzala bana na bana nabo bawuliriza amateeka ga kitabu anti siku basi byanja ani agami liyo kunzira mu tonna soma teeka lya kusatu mu makamu gami vule omusanya tadi wamu kugamba kapando yagana kateke buli wamu akama teeka wabwe rumu diro wabuli wamu tadi bwamu ne na wochisosa gwe omuntu ayetisa abana bababiri ogambo tyambuno na kwagenda kuliye mirundi ebi kakati bobanga abana bewetise nga bakukola mputu bakukola mawagali tambula odeyo ku street zo jena kuche ngende na abalongo genda na abalongo bo genda nebi ebisoko mibi ngende genda emirundi genda sakala kummanyira atabo bo oli wakunzira mvwe ngenda kukukuwa wagula gwe Zeso wala kuwa wagula. Onsiri wali lako. Wali kenze kustreet nomeleyo. Jena kuche. Wabawa wadewe tunda. Wabawa wadewe gala. Wabawa wadewe kula chichonache. Wabawa wadewe kula nzisangala kumanya. Ogenda kudayo. Boboli wakunde lako ulo lusidi. Wanu wakenze na kuni imbisa mchala wa. Nemuli imba. Intino tuwa genze mduwa yone wakibira mbo inaba longo. Kati sibaina. Muli mwaba longo. Sibaina. Tugende mudwali ani yego ani gudda mu bwoti ngo kinakuka gwanno nda sina kubana mkungoloye ateze obudenga busibye nga ngo onsira mu bwoti ngira kukubengolo buli lunaku nga kukube nga kukubengola mu mtu omu paka lona damu amagezi anti njale numa kati ba ko chongiza gwe njagala omanye okulyako kumacha ate kati nyiza kukwatirwa mu kisalwa kubanti gwe mulundi gwo gusose naye amateeka gategeere buki gategeere bulungi ompulidde tegeera amateeka gange amateeka ga makka ga mivuli okulya kuwa kwa mirundi emeka kwe gamba bwoze makka muno walowoze zantino ogenda kulyanga bwoyagala ofusa kasokomi sirwala kwe gamba singa sente nga bo singa ati wansanze na sente zanga nazitereka nazikwata bulungi goloza nga buli omu yabadde bwe yajja mu makamuno yalyanga bwa boyagala okulya walisanze we yadde 10 nechimu eh wali bado sanga wano waliwo sente kwata gwe ate yoyiri zaki katoko ugenda kujja ko shillings ogena kugula ko ekindazi kya shillings ebi bita na amazzi ga 10 bijja kusobola okutwaliriza mpaka sawa nga ezekyemisana amalya ga ebyemisana wegana tu kilo jja kuba oli steady kati ate tokola ensobi nga tonnaba kutandika kulya njagala balansi wake mumanyi bulungi 10 mumeka mubina zino sente mekazo Nkuwadde 12 ati tozimanyi tobayi kubala. Kusende zona zoyina mu mpalo sazeewo kumpazi ne. Gwe nyabo. Waze kulya na kubala bana. Bwabula abalongo bange tibagenda kulya bintu. Bajja kubirya. Bwe baba kuvamu bavemu. Bavemu batambule bagende. Nsigaze ki? Gwani akugame mbundo waze olwo kuba oyina abalongo bungenda ngenda kukuliriza abo nyo. Tenze bebyo yogera abalongo bange tibabyagala. Fuluma na abalongo. Nsigenda kulya kyinazi. Ogera kuri ekindazi obase kyongera kukompola akagato kana omuntu omu. Abula mwami wange kola kyokola ne abalongo bange bagenda lya kindazi.
zebwa mama kukuluma umutima kumbuta obufananyi Tetagisa, you're numb because in Z.